Vanille, kulika hiyo. Ewa. Mukomela. Madefe tuwe la Mukomela na kulaji. Sila wako Mukomela jowe. Bicha ambude bicha. Mpula mpula angawo manye vya COVID. Kuchateleza inkono miyechari mbi na we. Kuchari mkuteleza. Kula wenge vimfu na vitu da wongo kati wanda viteka mwomisa. Batu gamba wa promoters haba singa wa demarega wa mpono. Chinzo kube chitufu na yesi nzo muku wawo abadde Mukomela kwawe nsonga munange mbele liwo muku wanga promota abategese nye bivuru ataba mute bali na sente ne beula ne bagwa mu mabanja kwawe nsonga ye chibadde kya tuzinga ati ne tumale banga tutukola na ye nze mbaddewo sibadde Mukomela akubanje mbadde mbuze bubuzi nkyatereza mirimu wasi dipendingira ku mirimu mulimu kumugwa kutegeka ndongo kola ne mirimu emirala nga omuntu. Mirimu nga ki? Muli musajja musuubuzi. Kati mulimu ki gw'otegeka ogwo gw'obadde otereeza? Ndi musajja musuubuzi wa ttaka. Era nalina obuwulirina nkuwa akasenteko. Nfuna enfuna nange ke nfunako enguzi omulala. Okay, kaka kyetwagala okumanya ebidongo bikomeddewo oba tusuubire nti gw'omu ku abo abafeyiringa mu music tebagenda kudda. Ebidongo bikomeddewo. Ebidongo sinaba kumawo olw'ensonga nti embeera tennatereera ekiri mu ggwanga. Obudde bwa leero onookwata myoni z'ekikumi otegeka ekizibu. Ejja kujjamu abiri abantu tebayingira. Ne mmwe abalabi mulaba nti abantu gye bali mu bivuli naye ggwe aba ategese tobalansinga. Nti otegeka ekivulu ng'oyagala abantu emitwalo ebiri n'ofuna enkumi ssatu. Tegeza oba tubalansinga. Tukyalinda omulimu gutereere. Abantu bakyali baafu omuntu alina na fizi bwazisubira mwana ali waka nga atajja kuyingira ndo kibadde kisoboka tukyalindamu embeera eterere ebiri mu mafuta mubiraba ebintu biri nnyo sukaali omuti gwa sukaali ali mu siringi 14 sabuuni omuti gwa sabuuni guli mu siringi 8 so kati abantu embeera mbi ate nga okufuna kutono nsaasanya nnene kati ebintu ebyamasanyu kuba egyaffe emirimu gyakwejalabya bintu byamasanyu abantu basuka ne basuka ne babyemirizaamu tebakyajja bulungi tukola bantu omulimu mubi era promota yenna gy'oli omugezi endongo sooka ogigenda empola paka ensi weeneetereera ekonomi nfu ensolozo enaatereera ddi olyoka ogambe banno basooke bawummulemu oba ngwe tokyalina sente zitegeka bingi. Sente nzirina naye ggwe nze kuwule ojje nkuwola ogenda otegeka ekivuko lwabe gy'onoosibira. Ebivulu nkugambye bifu abantu bakyasobola kuyingira abalabi b'ebivulu byaffe tebalina ssente. Bani lwaki ekituufu kyemwagala? Ebivulu byalinga tebiriwo nga mukaaba mutute twagala mulimu gwaffe tetukyalina kyetulya kati bizze mutandise kwewa magezi mwe ate ab'amaanyi bapromota mutandise kuwa bannammwe osanga ababali wansi nti ate temukola bivulu. Anti luli twali tusuubidde nti bwe banaggulawo embeera tejja kuba bweti naye baggulawo ate embeera n'ebeera mbi nnyo. Kuba omuntu atakola yeekwasa oba oli twali twekwasa olw'ensonga twali tetukola ki tetukola ne bagamba batugule tusobole okukola tuyiye naye ate okuva we baggulawo abantu bongedde kufuna bizibu ka kiri ky'ombuuziza nti mbadde siriwo mbadde Mukomela mbadde luddawa abantu bafunye ebizibu nti omuntu eyali alina miliyoni z'ekikumi yategeka ebivulu byamusana ne zisaanawo nti ali mu mabanja. Ndifa abagezi abaali balabye embeera y'ensi nti embeera y'ebyenfuna eri wansi tetwasobola kutegeka tugamba katulinde tulabe embeera weeneetereera ffenna ffe tujja kujja era ffe wetuli ebyaffe ebirala bitambula ekyokulya kirabika bano abategeka bali ku byabo basooke balindemu ebivulu binze ebizze bibaawo tulabye ne zironki ezijja zibaawo tukitwale nti nabo abadde tebafuna ssente naye yagamba nti yafuna gwe omanyiyo omuntu eyafuna anti nsobola okufuna zironki ezaakabaawo pasita Bugembe ayinza okuba nga yeyafunyeyo ku bantu naye yalina advantage nti pasita Bugembe alina abasabi emitwalo ng'esatu abasabi emitwalo esatu aba pasita Bugembe bamukkirizaamu era wayimira katuti n'abagaba banaye mujje mu mpagire nga omanya okukkiriza kw'abalokole bo bajja era ye abasabi be abagoberezi be bajja ne bamuwagira
Nika tikukera kumacho jitebe kironji. Mula vichi gendo kutu kapu. Mula bakubani. Mwaluka gana ite yafuna sento. Uuze. Teyafuna. Teyafuna sente. Teyafuna. Katetu wa Freedom State ya jula. Chechiliche nagambi enti. Womulabi olaba anga eche vuruchize mwa abantu. Na abantu olaba yukumi tano henge ya tekesa ya garumutuwa lukumunichi. Nechitundu. Iye ya tekesa ya chivuru. Amata balansi nze. Haji sikala chumusazi. Ntuko kuba tiketi wa mutuwa lukumunichi nechitundu notunde yukumi tano. Tiketi ya chivuru chiva chukusazi. Ndebi vuru bi Afrika ya bay. Tiviza mokuzira angira kukula angu kwa bay. Vulichimu cha hali niya. Lady user bay. Labo vulangu wetu wa itu langa kumituwa alesa tu. Kwa mituwale itana. Kali ya ke mituwalo msambu. Kwa mituwalo kumi na itana. Kile geze. Yali nyata ni senta nizo ungeri wakukula. Okay. Yeah. Kakati, waina kubayimbi? Badawa. Abayimbi, msonga ya abayimbi. Saga la kujo ugirako. Abayimbi naba umuzamu. Uruwe msonga, abayimbi tifasoboka. Batia. Abayimbi bani mele vya. Sina na ngeje msola kuchini mela. Kupana inu umuyimbi. Omo muyimbi kwa imbi ya wabili bernalina Mumulava ali kuposta ya David Lutaro Muyimbi choni? Kwa haliba mwitaja la vyombi Muteka moku sente, nyimba lezita ambula Uyafuna afuna moku kanya katonu Nara vange nse yangu nyinga nze ndimbwa Na agenda mnange jana afunida Na ye ukwe walo manjisa agada nyoma uli de kufeda moku kamera Nagamba sija kumuanu kula Mwimbi umulala ni mchayira muru wabusungu Hata inache ya ankara So, songa zava imbi na babu muzamu Mpuzi njia kutuda kubana vangemba zadi vacha asoma Wana higu kuyimba na afuna mumu imbi Minateka mwoya akasema Vapromota ba kukubali kida Vapromota vannange mbele ili mkuwanga ambi Echigambo chemba kutida Vivurugi na musa kumu kuyimilizemu Mnuni yuko mirimu miraje mwe kwasa. Orogamba Bajjo, Abtex, ne Baramu, obo inaye abalala bogamba. Ah, kati gwulira ebivuru bya Abtex bimuka kuba naye mugeza abalo babala mu mulira inaye bimuka. Ate Bajjo mpulira ate. Olira. Ne Bajjo yennyini abere mugezi asoka emirize ebivu. Kuba ebivuru sawa zimundi mufu. Njagala nkubulira. Obudde buno buli kimu kyakyo kulaba n'ekivulu eky'omutwalo ku bbeeyi ya kalango kyetaagana tujjana kutuula tukiggyewo tutandikire ku mitwalo ebiri kuba ogenda n'olanga okulanga kwokka ne kukutwalako miliyoni kikumi ebivulu biva ku mutwalo mubisa kw'ebiri nane omutwalo gwekubya abantu ento anti obulango bwalinye tuvaako kaye ndi bizinensi nfu akalanga akaali ak'emitwalo esatu k'etaano ku leediyo akaali ak'omusanvu ku ttivvi ka kkumi n'etaano kati kuteebereza ogenda kweza sente mmeka okulanga era ofuna abantu bameka abantu beegabanyaamu ttivvi zaafuuka nnyingi bwe ttivvi erina abalabi baayo buli leediyo erina abawuliriza baayo ate bonna obaagala kikukakatako okulanga ku buli mukutu osobole okufuna abantu mu kivu onookozesa sente mmeka mu kulanga kitegeeza newoonaokozesa newoonaosolooza omutwalo omutwalo olitegesa ekivvulu kirangisiza miyonzi 15 ogenda kufuna abantu 1,000,000 ze miyoni 10 hata amukitegeeza gabaga sigaddemu ekisemba sente ze mwafuna ewasale mwazikola muntu sente ze twafuna ewasale ewasale teyali yo sente sente baatuwa zaakulya kikusi bwali busente bwa mmere tewaaliwo sente jasiti embeera egye twali muntu mulwokuddala twali tukola nti abaana genda ogulireyo abaana akasawo k'omuceere bwe busente olyamu kikusi waka na chikeni na muceere waka n'akawunga Tuwali busi. Jano sale ya wasende za chipusi. Tuwali busende wa chipusi. Na chicken. Obu milioni nga bumeko obu. Obu sende wa chipusi ni chicken. Tuwali ya milioni hata na vidi samu chukumi, kumi, tano, webu chukumi. Webu obu kuri ya mchipusi ni wakini. Sende wa kuri ya mchipusi na chicken. Kakati kukumutu wa maze miyake vili nga wamusiva tokutakola. Numuwa milioni ya vili obu mwadenyo. Hivizi wabaye nabia milioni vivili. Siku za kongalo, neanza nyo neanza.